Shabir Abdul Majid, Mutiwa Innocent, Mwonge, Vian, ovunaanibwa omusango mwenna gw'okwefuula ekitagasa bagamba nti nga 23 omwezi guno gw'omusango omwaka guno wano mu Kampala ku luguudo lwa Kampala Road temwatambula wakati w'oluguudo nga mulina ebipande ekikolwa ekyo kyali tekikkirizibwa mu mateeka nga muneetera abantu okunyiiga oba okutataganya abantu okukola emirimu gyabwe gya bulijjo. State, our inquiry is complete. Oh, your worship, inquiries are still ongoing for information. So this matter is adjourned to 29th of July 2024 for mention and bail application. In the meantime, you're remanded to Luzira Prison. Olw'okuba nti baakwatiddwa mu bifo eby'enjawulo ate olw'okuba nti poliisi yaganye bannamateeka okubalaba okuva olunaku lw'eggulo tetumanyi muwendo guli mu kaduukulu naye tumanyi nti olwaliro abaleeteddwa mu kkooti babadde 16 abavunaaniddwa era betulowooza tetumanyi oba baweddeyo mu kaduukulu kubanga waliwo abantu nga 2 abaakwatiddwa naye abatanaleetebwa mu kkooti jjo abaasindikiddwa babadde 5-4 bogataka abolwalira basindikiddwa 16 bonna bali kwa limanda teri yayimbuddwa kakalu ka kkooti.